oli ku Ugandan Lifestyle amanya nze Segoba Mulishi. Mbeerawo ne Calvin Kayanja kubanga tukwasaganya zino ensonga zonna. Calvin, omuntu akufunya atya? Ku 075-798-6069. Onfuna butereevu nnyo, nsonga za kugenda bwenu. Oyagala kuyita mikono mitufu okoya abafe. Oyagala kugenda kukola mirimu mirala okoyo bwakadamu. Nekwata butereevu, nja kuvaliwa enge sente z'ogenda ebweru okole. Okay. Okitegeera? Ikali. Lutalo ki oluli ku Facebook? Olumufaaki? Facebook nga bw'ogimanyi. Kubeerako ba upcoming bloggers bangi. Ate bonna tetujja kubaana okulabba malayo. Ate ekyokubiri, nze engeri gye sitali blogger. Kubanze ndi human right activist. President. Ndi mulwanirizi wa dembo mukulembeze wa bakadama. Okitegeera? So, nina ebintu abantu batono nnyo bempa obudde. Okitegeera? So, wewaawo mbebaza nti bebali kuyingira mu kintu kino. Kuba nabo okuyaayaana kwagala teekako ttaffaali. Naye ate balina okuyiga. Okitegeera? Bw'oba tonnakola kintu kyonna nakwataakinga muntu yenna, sooka ddala weebuuze ekintu kino kye nnyingiddemu kiri kitya. Dani okubuukira n'okuvuma buli muntu yenna nga tomanyi na story gy'oliko gye yatandikira. Ekisooka abantu bano abatusaba obuyambi, njagala obajjukiza nti ye akugamba ebyo by'ayagala kukugamba ye kumuyisaawo. Gwe n'okola damage naye ng'ate naawe mwennyini tosobola kumuyamba. Ebbanga lyonna lye mbadde ku Facebook, nze sipostingangako mulema n'atambula. Ku bbanga lyonna lye mbadde ku Facebook, sipostingangako muntu yali yafudde n'azuukira. Ekitegeeza nti Facebook teyamba muntu. Kitegeeza oliko ku Facebook nga olaba bakashumba. Nze ku Facebook kwenditi mumanye. Okitegeera? Naye tetukolera mirimu ku Facebook. Ekintu ekiremye abantu ba upcoming blogger ne bano abaddeyo okulekaana obulekaana. Naye olumba ba blogger bagenda kutambula. Okutegeera? Wano lwaki mbalumba ba blogger? Njagala okuba pampingamu obwongo mitwe. Olabye omuwala kati coincidence ng'eyabaddewo. Waliwo omuwala gwe bayita Amina. Omuwala twamujava ku street. Twamusanga ku street. Bannayuganda bamurikoodinga onaafiira wanaafiira wano. Ne tutetenkanya ng'abasajja n'abannayuganda abalala bonna. Ne babaako kye bakola. Omuwala n'adda ku woofiisi. Woofiisi emukutte emuziza mu ddwaliro. Akubye ku matu. Olw'okuba kulipootingidde njagala kudda y'omumaze emyezi esatu ku woofiisi. Omugambe erikoodinga obuvidiyo. Rikoodinga obuvidiyo ng'olaajana. Mbutayambiddwa. Abanga akuwona ggwe. Neddabayo. Otunuulira omuntu n'agamba ndi mulwadde ndi wano. Omwana, omukyala, eky'obulwadde fine mulwadde. Naye ate obulwadde obutali gamba nti baamutulugunya. Naye obulwadde bwa bulijjo oli agambye na diabetes. Oli agambye n'obulwadde bonna naye bantwala mu ddwaliro. N'otandika okuvuma abamutwala mu ddwaliro olw'okuba oyagala teeka. Gwe bbuloga. Okitegeera? Gwe bbuloga. N'otandika okuvuma abamutwala mu ddwaliro. Tolokuba kuyagala deka. Abanayuganda basirwala nnyo. Bo balowooza. Ate kyenkubuulira kye kino. Omuntu alowooza nti omuntu ali stranded yenna okudde ewaka ye ansa. Okitegeera? Naye ate singa twandibadde tukuba ekintu kino mu ngeri entuufu. Ndi omuntu bw'aba asipootingiddwa oba tumutegedde nti mulwadde. Atwalibwe mu ddwaliro omuntu oyo yagenda n'ebirooto eby'okutuukiriza. Teriiyo munayuganda yava wano Uganda. Ng'agamba nti yekyuma talirwala. Okitegeera? Kyova ndi mune mu contract ze basayininga mu ekiri nti bw'oba olirwala nga boosi w'anaakutwala mu ddwaliro. Naye n'osanga oli omuntu amugambye nti ndi mulwadde ndina mu ddwaliro naye ng'amwenkalijinga kimu gy'akudda Uganda. Abantu abo bwe batuuka wano Uganda ne bawonera baba baagala kudda eri. Ate ng'emikisa bagyonoonye. So nga tasobola kudda. Namba y'Abannayuganda yonna ekomyewo wano. Nga bali mu mbeera bwe zitya, alwaddemu mutono, ekintu ekisobola okujjanjabira olw'okuba ye bamugambye nti olina kudda waka n'akomawo, tebatera kuddayo. Amakampa tegatera bakkiriza bazaayo. Lwaki? Ayigire mu nsobi ze. Kuba oli mulwadde fayini. Naye omukisa weeguli bakutwala mu ddwaliro. Lwaki oba togenda mu ddwaliro? Mbadde manyi ono bbuloga aba yanika kigenda maaso. Ate oyanike ki? Ate kye mbagamba, Bannayuganda tebaagala kusiima.
Kati gwo kutto omuwala, okutta omwana, okutta munna Uganda, omusanze mu ddwaliro, ogambye nti n'otandika okuvumira ku kampani ya mutwala. Nti ono omuwala ali wano, mulwadde, temumuyambye, biki? Kampani ekisooka si ye yamulwaza. Okitegedde? Kampani ekisooka si ye yamutulugunya. Naye kampani etutta obuvunaanyizibwa bwayo, nti omuntu ono gwe tusanze mu mbeera bw'eti nga mulwadde. Oba kye kyamulwaza, oba bulwadde yabweretera, oba bulwadde bwazzabuzi. Naye tukoze omulimu omutuufu, agenze mu ddwaliro gy'alina okubeera. Gwe ngamba otya nti osanze omuntu mu ddwaliro ali stranded. Abanaganda mmanyi munnaye bagenda ne balowooza nti oba wano tewali balwadde. Amalwaliro g'ekiruddu mulago bagakukwatira ebifaananyi ng'abantu basula na wansi, ekitegeeza ngali overloaded. Chikisa bana Uganda na wana balwadde bakola ki? Naye oli bwasanga omulwadde muna Uganda oba munaganda mugandi ne mulwadde bwiru ate ne kimwewuunyisa nnyo. Bana Uganda tube encouraging tubasse mu layini entuufu. Abantu bano abaze bayingira mu kintu kino eky'okuyamba bana Uganda nga balowooza nti okuleekaana kwe kuyamba tebali informed. Kubano kuliko gw'omanyiiyo ku babuloga. Mbalaba bulabi bonna nze sibamanyi ndaba ku vidiyo, ndaba abakazi n'abasajja, n'olaba oli ng'ayogera eby'ekijega. Omuntu bw'aba mulwadde lwaki abatagenda mu ddwaliro nga kontrakiti ye bw'egamba, lwaki mubenkalejinga kudda waka? Omanyi nti abantu bavudde ebweru ng'avudde na mu ddwaliro eddwaliro ndisobodde okumujjanjaba okuwona olw'okuba ayagala kudda waka, nadde waka nga ne famire tesobola ku afoodi nga bulwadde bujjanjabi busobola kumujjanjaba ku bulwadde bwe. Nalina famire emu ng'omuwala ali mu ddwaliro. Nibo balikodingira ne video zingo mwana ali mu ddwaliro. Omuwala nga amaze ku oxygen yamala mukoma omwezi mulamba mukoma bagwa ku accident na babosi be n'amala mukoma omwezi mulamba aba ateredemu famire nejje wange negamba omanyika yanja fomuntu wafe bamutudize nga bwali nga bwali ne ngambo muwala bu njagala ombuliro badde osaasaanya sente meka ku muntu ono buli lunaku. Omuwarabu yafiirwa omwana we n'afiirwa ne anti we alinga yawonamu yoyo muwala meidi naye n'agenda mu kkomo omwezi mulamba. Okitegeera? Naye omanyi sente meka omuwarabu ze yali asasula muntu okubeera mu kkomo yasigala asasula wadde afiiriddwa naye abafamiliye anti wano kugojira muntu ng'ali mu kkomo aba tannafa. Naye yali mukoma mwezi mulamba nga tebamuggyeeko byuma waali naye nga sente zigenda bannayuganda bameka wana basobola okwafoodinga famiri yammwe nga yonna yeegasse nga mulwaziza omuntu n'abeera mukoma mwezi famiri yonna nga yeegasse ani nkubuulira kino ate betulaba wano ku mativi nga bazooza tebalina famire uzeegatta ne ziremererwa n'asiikinga public health okitegedde kuba bajja n'okujja ku tivi n'ensi n'eremererwa n'obayamba ensi ate omuntu tajja ku tivi buli omu n'amulaba nti asaba buyambi naye n'afa nga tebamuwadde buyambi olwo lwaba tebalemereddwa Uganda ena eremereddwa okuyamba omuntu omuntu buli lw'omulina mulaba nga mumawulire nti yeetaaga buyambi enkeera n'afa nga tayambiddwa manya nti Uganda ng'ensi yonna n'abana Uganda bona baalemeddwa okuyamba omuntu kati kino kikugamba omuwala yamala omwaka mulamba mu kkoma. Famire nejja n'engambo manyi ffe twagala muntu waffe mu mbeera yonna gy'alimu oba bamuteeka ku nyonyi eri private ffe bamuzze wano naye bagamba naye omuntu ono mumulaba essaawa eno babadde bamuspendingirako sente bweziti ddala singa baamubaddiza wano mwandibadde muzirina lwaki tetugumiikirizaako omuntu ono ajjanjabibwe mu ddwaliro lino kuba ajja kutuuka wano ate mutandike kudde naffe lwabutaba na bujjanjabi. So nze njagala nnyo muna Uganda oyo gwe batatutte mu ddwaliro nga mulwadde agende mu ddwaliro ajjanjabibwe naye oyo afunye obuzibu bwonna nga mulwadde aleme tekwagala kudda waka bwe kiba ekintu kisobola okujjanjabibwa gy'ali kuba wagenda ebweru nga toli kyuma oli muntu eky'obulwadde wali okisuubira nnyo teri agende teri toyinza kumpa assurance nti gwe myaka ebiri ejja kontrakiti yo tolirwala okitegeera n'embeera gitegeera nti ndwadde ngende mu ddwaliro mpone nzire ku mirimu kubanga ekirooto kyo kinene dani by'oyitamu kitegeeza bano babuloga ndoza babeera banoonya following bano babuloga banoonya following tebali informed ffe bino ebintu experience tuyina emyaka etaano nga ndi mu bintu bino nkimanyi bulungi nti abanayuganda bonna
abazze bakomawo nti ndi mulwadde tebaweebwa mukisa kudda mugenda bweru naye omuntu akoma wano n'amala omwezi gumu oba wiiki egi ng'atayagala kudda bweru gye yavudde ng'akaaba famire bazipiisepiise ne ziza wano abaana ne babateeka mu malwaliro ga wano ne bafa nga tebasobola kusasula bujjanjabi kwegamba famire eraba buloga ng'agamba ekiri eno kika omwana abonaabona naye ng'abonaabona ali mu ddwaliro omwana wabwe tebamufaako embeera gy'alimu yeetaaga kudda uganda naye ng'ali mu ddwaliro buloga n'akuba n'ekifaananyi eky'eddagala olaba ignorance ali ku bantu n'akuba nti omwana ono mulwadde nnyo n'akuba n'ebifaananyi omwana n'avaayo nze mmira eddagala liirino ndi mulwadde lwana naye amira eddagala kyetwetaaga okutunuulira omuntu mulwadde naye amira eddagala okufa buli wamu katonda akuyitirawo n'abatagendangako mu buwala bwe bafa wane uganda buli lunaku tufiirwa abantu bayitirivu temubamanyi singa abantu bokka bagenze buwalabu be bafa wana amalaalo g'abantu nga gajjudde abantu abatamanyi na nnyonyi bwefaanana so buli wamu katonda akuyitirawo okitegedde bwe kiba kize ng'akuyitidde eyo aba akuyise ne wano uganda ng'okomyewo era ofa ate tofa abali wano nga n'ennyonyi tebagirinnyangako nga baafa tebaliiwo okitegedde so muleme kukirabanga nti okulwala ne bwoba olwadde mu kasujja sujja olina kuddaka mwefiiriza opportunities nyingi n'ebirooto byamu okubireka emabega nga gwakizeemu ka challenge katono nnyo okulwalamu musujja bandikutudde ne mu ddwaliro naye ne bakujjanjaba naye olw'okuba gwe kikulimu gwe olina kuddaka okuwona n'eddagala ne ligaana okukolako kale yooyo Calvin Kayanja katusinkane mulundi ndowooza okuddako.